Coming to you live, the great mix sounds of ConnectUganda.com. Connect Uganda Radio akawungeza ka Saturday tosubwanga program yo James Muga Show live okuva ku www.connectuganda.com sawa bili zenyiza kawungeza kutuko sawa nya nga tukutusako banabya bufuzi abensonga n'abantu sekinomu abalina obubaka obw'enjawulo mu communities zaffe. Osobola okuyinga ku program eno ng'oyise ku 0208123850 oba Skype James Totumugato oba ku studio at connectuganda.com. Tukuweleza nga tusinzidde wano mu Watford ekya Bungereza. Broadcasting live from the heart of UK, London. The James Muga Show with your current affairs, news and politics. Only on www.connectuganda.com. Connectuganda.com. Yes, sigumunja tuliza, tuliko Connect Uganda, tuliko www.connectuganda.com. Eda chika zili kumina nyezi sekusawe biri wano mubungereza, ze James Muga, eno ye James Muga Show live, okuva mubungereza, kakasa nti olipurunji, yo sinzo kubanda uweza programu eno, ya mkwaniliza, ya kugamba nti, ngabu na kusubiza, tukina kubanga tuogera ne Shadow Minister wa Foreign Affairs mu Uganda, omukuru honalebo mku nyinji muwada. Sebo mkwaniliza ku program, buza kubatuliza mseke ndi eno. Mikwada ya femo ena, yonaje muri monsi, eze nja uro, mbala musiza, ate nembe baza okuba abasale, mwuri omu cha sovode, okulaba nga tuwala maso, olutabalolo okulaba nga banansi, bana Uganda, baba ne dembe yawe, of course nga wedi musema teka wa fen, sanyo sobega tako. We wawo. Ekibuuzo ekiri mu ddiiro kye kya izirumbuye dead or alive. Ensi yonna ebadde manyirumbuye n'oyo abadde tamanyirumbuye ng'agenza mutegeere saawa eno. Akimanyi nti munna Uganda blogger abadde ali best take okumala ebbanga. Era bangi badde bamunyumirwa ate ng'oggyeko ky'okunyumirwa niyo abalala bamukwatirwa ennaku okuba nti kusaba ya leero tamanyiddwa waali mu nsi. Kireberebe ng'omufu atanaba kuziikibwa. Ali ku nsi, tali ku nsi. Kiki ky'omanyi ekikwatagana ku lumbuye kye tutamanyi? Simanyi oba ekibuuzo badde okibuuza. Nkibuuza ggwe. Lumbuye mumanyi nga munnayuganda eyasalawo ku lulwe okuwangaalira mu nsi eya Turkey oba Buturuuki. Ate abadde aina endowooza ze ez'enjawulo mu byobufuzi n'embeera z'abantu eddembe ly'obuntu n'ensonga ezeetoolola abantu era nga ebiseera byonna abadde alaga nti aluma nnyo ku bigenda mu maaso mu ggwanga lya Uganda era nga abikuba mu ttooki n'awa endowooza ze mu ngeri ez'enjawulo. So ndowooza wakati w'okuba nti tusobola okwawukana mu ndowooza ezimu naye ate tulina okulwanyirira eddembe lya buli munnansi right. Naddala nga abakulembeze ate ga n'abantu bonna kitukakatako okulwanyirira eddembe obulamu ne rights za buli munnansi na era kubanga semateeka waffe atuwa eddembe eryo kyakubira omuntu bw'afuluma eggwanga Uganda era asigala n'obuvunaanyizibwa okuba nti yeetaba n'okulungamya mu byonna n'enkola yonna eggwanga Uganda mwe liba litambulibwa. Yes. Kubanga Uganda amateeka gakkiriza dual citizenship omuntu newaba asazeewo okufuna obutuuze bw'ewalala era asigaza obutuuze bwe obw'eggwanga Uganda okujjako nga yayagadde okubuleka naye obuvunaanyizibwa bwa buli mutuuze tetubujjagala mu ssemateeka waffe owa Uganda owa 1995 agamba kikakata ku buli munnansi okutaasa n'okulwanyirira ssemateeka mu ngeri yonna ekkirizibwa mu mateeka bw'alabanga ebitambula biri wabweru w'amateeka yo yabadde lumbuye ebbanga lyonna ayimiriddewo nga yeyeetumye n'ayimirirawo
awali ensobi najiita ati ensobi awali ekirungi n'agamba ekyo kirungi n'okuwabula kyemumanyiko mu bumpimpi ng'omuntu era okuva we batutegeeza naddala amawulire we gava mu Turkey nti abuziddwawo ffe ng'abakulembeze era naddala nga n'ofiisi yange ng'eya minisita w'ekisiikirize akwataganya amawanga amalala twatandikirawo one okunoonyereza okumanya ki ekiriwo manya gwe tunoonyerezaako okumanya ekiriwo ye taliiwo amawulire ge tulina nga galaga nti yakwatibwa oba yawambibwa abantu abali mu ngoye ezaleeya mu mmotoka eya bulijjo n'abuzibwa okuva we yali asula mu Butuluuki. Yes. Okutandika entwebaza abantu bonna bannayuganda n'abatali bannayuganda amaloboozi agabanja n'agafuddeyo kukulumbuye tosobola gabala n'ogamalayo gavudde buli nsonda ya nsi era mbeebaza nti wabaddewo okulwana okulaba nti eddembe lya munnayuganda gwe bayita lumbuye naddala ery'okuwangaala nga tabuuziddwawo obuzibwa ekyokubiri n'okweyagalira mu ddembe lye wamu n'okuba nti eddembe lye twogerako era liri universal. Yes. Nti convention zaffe ze tulina ez'ensi yonna ku ddembe ly'obuntu ezikugira torture ezikugira okuwamba era zonna zitweyimirira mu lutabala lw'okumanya kiki ekyaliwo ku lumbuye one bwe twala ministry gavumenti ya Uganda bwe yavaayo nga bayiza minisita wa state wa foreign affairs mukuru Okello Oryem. Yes. Ne bagamba nti baali basuubira era baali bategese era nga bamanyi nti ku weekend emu yayogera lwakutaano nti olw'omukaaga lumbuye ajja kubanga akomezebwayo mu ggwanga kye bayita deportation of course nakulemberamu wano olutabaalo lw'okubajja n'okudimandinga one mu mbeera ki bwe bakikolera kuba Uganda terina ndagaano na ggwanga lya Turkey omuntu okudipootinga n'okukomyawo omuntu n'ekigendererwa eky'omuvunaana emisango nga bwe bakyogera wano nti baagala omuggulako emisango mingi gye baayita 40 by then nti kyetaaga okubaawo endagaano wakati w'eggwanga eya extradition oba okuzza abasibe. Yes. Oba endagaano gye bayita ya mutual cooperation agreement mu nsonga z'ebyamateeka n'abasibe wawe ensi ezimu nga tezirina extradition ndagaano bwetyo naye nga tezirina nga tezirina treaty eyo naye nga tezirina endagaano ey'okukolagana mu nsonga z'ebyamateeka n'abasibe era nakyo kikkirizibwa okuwanyisaganya abasibe wakati wa Uganda ne Turkey tewali ndagaano emu ku ezo eriwo era nga kiba kikolebwa kiba wabweru w'amateeka so efforts zaffe ez'okwetegeka mu ggwanga Uganda nti singa kiba kibaddewo kubanga gavumenti ya Uganda emanyikiddwa mu butagoberera mateeka naye nga singa kiba kibaddewo netumanya niteekawo stand by team eyaba lawyers okuba nti bakwanaganya ensonga eyo mu ggwanga wa Uganda awamu n'ekyo n'okuba nti tetwalina bujulizi bwa nkalakkali ya bulaga oba na bukakasa nti gavumenti yasobola okuzza lumbuye nga bwe yali eyogedde ne mu ggwanga erya Butuluuki wadde waliyo ttiimu z'abannayuganda ez'enjawulo ezigezaako nnyo okulaba nga nazo demandinga n'okunoonyereza naffe twagenda mu ggwanga eryo ne twongereza ku efforts ezo okulaba nti tunoonya n'okuzuula ddala ali ludda wa bw'abanga yakwatibwa yayisibwa atya era yatambuzibwa atya olw'okuba okunoonyereza okwo kukyagenda mu maaso yinza obutakukomentingako for now naye nga ekyali ekikakafu kiri nti kyakakasibwa nti yakwatibwa oba yawambibwa n'abuzibwawo era tannaba kuzuuka mayitirege apaka olwaleero. Okay. Wakati w'okuba nti tulina okutwala maaso olutabaalo ku fronti zonna
tukakasa nti bonna bikwano bonna bana Uganda abali mu ggwanga lya Buturuuki n'abali mu nsi ez'enjawulo bateekawo efforts era zikyagenda mu maaso ku muyiggo n'okulaba nga tutaasa olumbuye ne wali Uganda n'enkomawo era ne tusamoninga Minister wa Foreign Affairs mu Parliament n'omuyambi we ne PS mu kakiiko kafaaka Foreign Affairs ne bateeka ku ndinga banyonyole baakola batya okubuzaawo olumbuye kubanga akyabuze. Okay. Ekyenjawulo nti ku luno omulundi nga mbafundiza mu Parliament ate byonna baabyegaana. So status ekyali yakuyigga ali ludda wa bw'aba yakwatibwa asibiddwa wa era tukyakubiriza bannansi na bonna abalumye eddembe ly'obuntu tugende maaso n'omuyiggo. Of course tesobola kuguwa budde tigwalina kuba gwa lunaku lumu naye as long as tetunaba kutaasa muganda waffe oba munayuganda lumbuye tulina okusigala nga tukyakola n'otema empenda zonna tweyanzaesobola okuyamba okufuna eddembe lye. Wenjala okutunulako waliwo omukulu gw'oleese mu mboozi eno omukulu Okello Oryem. Do you speak to Okello Oryem n'omukubira kasimu gwe nga Shadow Foreign Minister ku nsonga ya lumbuye oba nedda? One siina bwetaavu buwuliziganya naye mu nkola etali official ng'omubaka wa Parliament ate Minister w'ekisiikirize sikiriza mu byayogera ng'ali mu press conference newankubadde nga tubitwala ng'ensonga wabula kyenteekamu essira gy'emirundi emirundi omukulu gwetwamuyita ne mukamaawe minisita omukulu Jeje Odong ne minisita omulala omuyambi mu minisita yemu ne permanent secretary ne ttiimu yaabwe ebyo nga byentwala nti biri official bye bigabo bye batugamba nga bali mu kakiiko ka Parliament nga mbabuuza ku nsonga eyo ate era mbasuubira okukomawo mu kakiiko ke kamu okubituwa mbuwandiike weekend etandika ku lwokubiri era oluvannyuma lw'olunaku lw'olwokubiri nja kuba mu detailed position nga mmaze ofuna enziramu yaabwe ku nsonga ezo mu buwandiike ati kindowooza kubanga ekyogamba nti kumukubira simu kubanga abanyumyamu tewali kitugatta okujjako okudimandinga one banyonyole kyendowooza n'okulambika gwe nga minisita w'ekisiikirize osobola okuwandikira minisita munno oli ali mu buyinza n'omugamba ensonga eno eyimiridde etya okusinda ku byoyogedde nabirabye naye ensonga eno eyimiridde etya olevu tunakugituukako mpozi lwakuba nti wano nkuwadde mu samare kubanga okibuuza vabale naye ensonga nyingi zetwatematema ku nsonga eyo nga tuyita mu Parliament era nga nabimubuuza mubutongole kyonjagala otegeere nti okukozesa emiwaatwa egiri official ate girina amaanyi g'amateeka nga akakiiko ka Parliament kizitowa era kyankiza okusinga e phone call oba ebbaluwa eri personal mu institutioni z'obukulembeze shadow minister n'obuyinza waffe butuweebwa ssemateeka ne rules of procedure za Parliament era ffe mu nkola eya governance buli position ya minister tuwa kye tuyita alternative policy oba alternative ku nsonga eyo. That's why gambye nti byeyaddamu mu bigambo alina okukomawo wiikendi okubireeta muwandiike naddala mu kakiiko at least ndi aware bali bakubiri alina okuleeta muwandiike ennyanukula y'ensonga ezo omuli n'ensonga yalumbuye nenge gyekwatibwamu nkyalinze kulaba kyebateekamu. Okay. Naye omuyiggo in terms of lumbuye tegulina kuba kukoma wonna lwa nsonga nti mu bigambo byabwe bagamba tebannamwaku mukomyawo mu ggwanga lya Uganda whereas tusigala ne Uganda tukyayigga naye ate amaanyi tugateekera ddala ne mu ggwanga erya Turkey
jelate ganye tibamu ja soka tuwa shuminga jachari yo elano mwye geyo mwino kuba nga kugenda dela maso kati kuba denda abantu sechi nomu ne gupu sechi nomu zate kawe nkola eyamba kumu kuyiga no kwete kekela embera ezenya uro buvuna hizi waba fena ngaba nansi kukwetise ngaba nansi okulaba nti okutaso vula mwomu ntomu botabutasa na bulu adhira ati tuba tungude womu watwa no muli angu kukuba nti obola tuwa awalami mafe na ya government yeno ato kuyiganya buli gwebe ya gade. Okay, kakati ona lebo tewali bwa ayimiride kugamba nti kino kikyamu oba kino kikirizibwa. Kyensaba njagala okugenda ku lugendo lwammwe olwagenda ettake trip eya ttake n'okwatibwa kwa lumbuye waliwo ekyasooka okugenda ettake mwagenda kukola ki? Ekisoka abantu banja uro bogama nti mwagenda kukola kisimanyi bandi botegeza mwe betwala ba waliyo mukuru onalebo wemtiana kama nsasiri mwagenda ttake mwe ngaba opposition ngaba nobu sicho ndoza eyo nzivunulayo wabula in terms of mandate ne ovunanyizibwa obwenjawulo obwatutwala era ndowooza buli omu wona oba ofunye chance eyogera naye asobola okuwa brief ku update ya byasobola okukwataganya naye ndowooza nze mbadde nkuwadde summary nti ekimu ku kyatutwala kugenda kuba nti front y'okuba nti twongera okuwawulingana ku nsonga ez'amateeka n'okwongera amaanyi mu kumuyiggo zaali za nkizo okuba nti neggwanga eryamutukikuukamu naye negamba nti ekimu ku details ku gye twazula sisobola zikwako program kubanga tukyali muyiggo tulizifulumya nga tumaze okuzuula gwetunoonya okuba nti tageti yaffe yakuzuula na kutaasa lumbuye anti kati nja kuddayo ku kibuuzo nti lumbuye yasooka n'akwatibwa ne mugende ttake mmwe ya ekyabatwala ettake lumbuye yali ku agenda yammwe nga mugende ttake ordinarily nabadde mmanyi okoze good research nga tonaba kubasimu kukola program nti ekyatu twa bwe mbadde nkuwa analysis nga bwe twatandika nze nja kwogerera obaolyawo bye twakolako naddala nga minisita w'ekisiikirize sijja kwogerera besimaze kwebuuzaako mu detail negamba nti after okutandika okunoonyereza n'okuteekawo empenda ey'okuyigga obaolyawo lumbuye wonna waasibiddwa oba wawambiddwa ekyokubiri n'okuteekawo enkola ey'amateeka wano mu Uganda nga tutaddeyo ba standby lawyers okulaba nti singa abaleeteddwa balwanirira eddembe lye of course bavolontiya abavaayo kyatukaka nga kyetaagisa n'okuba nti tugendako ne mugwanga lya Butuluuki era yensonga lwaki nange nasituka ne ngenda okuinteracti nga ekisooka ne bannayuganda abali mu ggwanga eri kubanga balina information ey'enjawulo ng'abawangalira mu kitundu ekyo mayibanji ensonga eriwo onalebo nzenja kuwa position yange gyombuuziza ayinaawe iyo onoogiwa so fe kyatutwala one kubanga omuyiggo gwalumbuye nga ateeberezebwa okubanga akyali
aja kwa tiba mguanga lili atenga wayo ne efos nini yezikole kwa timu eze nja uro ogwa februari kwa kusoka kweke nenya chechi kole duao eyo echo kubiri anu kuongela mu obuwabuzi na magezi okay. Neku mwibu era wana weta agiso tuka tuageza kwa banga awenya utugeza kutuka o nengo mwibu wabucha agenda maso so okumala yo tuwazula chi biruwa echo kichiri muinteresti za fe kubanga tucha ina interest kwa banga tunji garumbu ye paka kumuzula omula uyu na wali okay. Echa sente ezali sandise okunganyizi wacha akoma wa waliwo abantu abalina interest including myself nga njagala okubaako nti nsonda ekintu ekyo kyakoma wa era mwakitukako mutya nti mitwalo musanvu gye giina okuba nti giweebwa lawyer owa Turkey ekya requirement ya sente sikimanyi mu bujjuvu kubanga sinza akwatibwako ate era sali involved so ndozo jakubuza era timu eziri involved mu nsonga za sente nzo gwange gwaguli ku police na kulaba nti okunonyeza kugenda maso sini mu position eyogerera nsonga ya sente wadde nkunganya yazo kubanga sinze eyali akwatibwako era sinze akwatibwako so gwange guli nnyo mu police era ndoza ne bwe twatuuka wakati w'okunoonyereza wonna abasobola tugoberera batugobereranga okulaba tutuuse so ndoza abakwataganya ensonga ezo eza sente n'okuŋŋaanya basobola ozettaanya obulungi so nze njogerera nnyo ku polisi ne batutuuse wabula onozo jakyaza abali nchaji kwezo ensonga era nabo babuuze in details kyemmanyi nti nayo bakikola era bakikola mutima mulungi. Mpozi omuntu awulirize essaawa eno nga ayagala okumanya ddaladala lwaki nope mwapikinga interest okukyesinga lumbuye okumunoonya gyasibiddwa lwaki nope lwaki tetwafuna anti lwaki tetwafuna FDC oba oli awo naaba NRM abaagala eddembe ery'omuntu wa bulijjo lwaki sibbo lwaki mmwe why. Ekisooka NUP yaviira ddala mu kisinde ekya People Power. People Power lyali kuŋŋaanyiro lya birowoozo lya bannayuganda bonna abakkiriza mu buyinza bwabwe era abakkiriza mu nkyukakyuka. Bwe tuvaayo okulwanirira eddembe lya bannansi tetufaayo kibiina kimu ova ggwanga ki oba kitundu kimu oli kasita oba ng'eddembe lyo liri mu kaseera kakusoomoozebwa era nga lisobola okulinnyirirwa so NUP era yeyali esobola ovaayo kubanga yekyayimiriddewo kati kulw'abantu nti ne bwe tuba tetukkaanya na muntu oba byakola at all times National Unity Platform ne People Power ebadde evaayo okulwanirira eddembe lyo y'omuntu kankwekizampo waba omusajja munnayuganda gwe bayita Sipapa yes yakwatanga ebikoosi by'abantu oluusi ne bajja n'emmundu ne bakuba n'abantu baffe ku kitebe kamwokya naye bwe yakwatibwa n'awambibwa polisi za wano ne bagaana omuntu alamu kkooti NUP kubeddaa ku pulezidenti waffe pulezidenti Kyagulanyi baavaayo ne bawakanya era ne bavumirira ekikolwa ky'okuba nti Sipapa yasibirwa awatali kuteebwa era eventually yavaayo n'akola ki n'ateebwa nti NUP eyimirirawo ku lw'abannansi ate ekulembeza bulungi bwa ggwanga lyaffe na ssemateeka waffe na ddembe ly'abannayuganda newankubadde tetukkaanya na muntu oba tukkaanya naye akaseera k'okuyimirirawo ku kituufu ffe tukola kituufu kati lumbuye nga munnansi nga alina passport y'eggwanga Uganda twalina era tulina right ng'omunnayuganda okuyimirirawo ku ye ekyokubiri nze ate bwe njogera ku nsonga yonna nga minisita w'ekisikirize owa foreign affairs njogera ku lwa ludda lwonna oluvuganya oludda lwonna lwe bayita opposition yes. Kubanga mu nkola ey'amateeka
tuina okuteka kuminzani ebikorwa bi executive ngaitira mu ministry zayo ezenjawulo yensonga lwaki kimuku miramwa je tuina okuvayo ku raisinga kubanga police je bakozesa ebeba kwatibwa mu nsobi ate wabweru wa mateka so NUP teko tesobola koma kwecho wabula buli wonna awali ogeza ako kusomoza n'okushobola semateka waffe oba mateka ne fesi yegwanga Uganda eyimirirawo era ejja kuyimirirawo nga tefuddeeyo oba gwerwanirira wa kibiina ki wa ndowooza ki wa ggwanga ki wabula tulwanirira kituyita rule of law oba enfuga y'amateeka demokrasia human rights eddembe ly'obuntu era kyoba otusuubiramu nti tujayimirawo forever buli wali obwetaavu bwonna okutaasa munnansi oba omuntu yenna ali mu kaseera k'okusoomoozebwa kubanga gavumenti n'ebikolwa byayo bitagetinga kumalawo kye bayita amaloboozi agaawukana n'ebikolwa byayo ate ng'ebikolwa byayo biri wabweru w'amateeka laagire so tekyewunyisa yenkola ne standi ye NUP kulwanirira enfuga ey'amateeka always. Omunu jatuliza eno ye Connect Uganda Radio tuliko mukutu www.connectuganda.com tuida foreign shadow minister say for foreign yakimukikujo shadow minister wa foreign affairs adop projects mukuru nkonyenje muwada atinga member wa parliament mulamba kuva mu Chadondo East kati abagalo kubira ku program eno manyi nti muri banji tujja kuyina tusalasalako mpola mpola kubanga kadde katono mukuru kaina eri fe era tweyanza nnyo kuba nti akadde okatuwadde mukuru nkonyinji honorable kankugateka abantu babiri basatu gwe ayagala okutweyungako yita ku James Totumugatu oba mpereza obubaka ku studio at connectuganda.com nja kuba mbusoma tusobola kuba nti tutambula ne program nga bwe yina okuba tugenda kuyita mu byangu nno ddala teri kulinda kale kibuzo kuwabula ate nakutambula okay abali ku masimu omukulu Gerald Nsambo okuva Canada se bunkwaniriza lawyer ekibuzo kuwabula kubaako kyogamba omuyivu munno neyanziza taata mukulu muggaawo mpulira bulungi sebo live and clear sebo nsanyuse nnyo okukuwuliza weebala okuleeta oyo omuyivu mukulu muwada sebo nawe amina sebo era mwebale byonna byemutuusaako engalo amina sebo ekibuuzo kyange kiri nti omusajja nga gwe munnamateeka nakulaba nga mugenze pake nga mugenze okununula lumbuye nemusonza n'abantu sente naye mutuuka mutya kuleeza eyo nga temumanyina kumanya nti lumbuye gyali ngaate mutugamba nti lumbuye mumanyi waali era mwina ne international lawyer age amuwolereza naye ng'ate lumbuye tumusobola mwakisesinga embeera eyo etwa okutwadivisinga yajja etya okubeera ng'abantu bali confused paka leero eyanzize sebo tweyanza tuyanze bige mukuru John Francis kuva mu Central London. Hello. Hello. Nianza mwamuga testis wa program eno ku Connect Radio. Tuyanza mwami honorable nkunungi muwada tuyanze ge kujja ku program eno naye nga tetuna bagenda wala sijja kuteeka mu blame sijja kuteeka ko blame kubanga nawe ndoza byakugwamu bugwe ebintu wali tobitegedde naye njagala kutwala mu convention emu eya human rights egamba abantu bonna n'obwaba musibe n'obwabanga yabadde nga ali mu conflict ate ali wounded oba ayina obulwadde ayina okulaba abantu be ayina okuweebwa doctor ayina okuweebwa lawyer kakati nenda bawo nensangawo era muganda wange Nsamba owe Canada wanana
Mukuru John, yoli off. John, tukulide. Okay, katulei wa mkuru mko nyingi. Kona lebo? Na Sebo? Mkuru asoso kubuze lini ya siku tevuruni. Mkuru Nsamba, ya asose. Mkuru Nsamba, nsaba muki alifying at one. Nzenga, shadow minister. Sari, era city involved mkusonda sente. Era simba ina jenzili. Echo kubili, at least report ya vayu, ya laga anti, bazi collecting ngira, mchepita zezenja ulo mawanga mweziri, chetulo zanti zichi harina yo. Echo, nyaga denji clarifying, echo kusatu, mkwa identifying lawyers, neba lawyer basoka, sari involved, wabula nafe, tuko la chetulita follow-up, okumanya anti, bwabamu engaging, if any, baakora chi. So, if eyo, process tuwajita, nafe tuwasanga, etambula, era siri nyo informed, okujo gerako. So, ogwafe, tuwakukora nyo murujude, chewalaba tukoze chetuwakora chi. Chetuwakora, nebe tuwazule imu, kuro kubanti investigation, zite agenda maso, tuwezo kutavisha ya linga. Ne at least okuwa nukula specifically, simanyi ate sini involved mu kusonda era simanyi na sente jeziri wabula chetu ategeze wako ziri mu chapters ezenja ulo mawanga gamwe mawanga gamwe nanti bazi sona nga mulinya lya NOOP bona ba wanga so, chensa wala kuwa status nti so that NUP mu Uganda nti yezina no wabula zaakolebwa mu chapters zamwe amawanga ag'enjawulo gaina chapters ez'enjawulo era ze ziri in charge okusinziira ku information intelligence nkola ki gyolina gyeninawo ate tulina okumanyako an arrangement ku muntu yenna so far nga yagusibwa erimu okusasula wabula bwe naba nkitegedde nakyo nakyogerako so but nange nari involved cop only for political and legal purpose wabula simanyi alisobola kunyonyola bili musende chokubiri baba twasanga baba hayali ngadda era nange sinza kwa manti mamanyi burungi da wabula era ndo zasuwa na comment nyonyola which lawyer so ndoza ekibuza da kitagetinga ewatufu ku time chi ndo wabula fena fetuvayo kura fena ba volunteers kwa eno sachi ya rumbuye ya wanachewa tewale aina kutembo tongole mpozi ya kutembo tongole wana fena tuwe nyigira munga wanachewa kutuki idovu na njizibu wa fe okulaba antipomu kuba na Uganda ovori yao mbanya ya rumbuye anunurua yonaji haba angaya wambivwa owa ya kwekewa adenga next stages enkulu ezo korewa nge chibuze chize korewa chibuziza musonge za mateka muta ino kwachi biyo nabi soboka noku wajiri ala chize nti afune baro ya afunechi nenga tumaze kuzula wa wakua atibwa era wa aktividwa so esaa weno amanyi nebi gani visinga tuwa chupiteka kukusachi inga kuzula chifu echitufu wasibidwa kubanga ugeno take application ezimu ezenja ulo mbosinzira ku bigambo chovola bane application ya take wano mu Uganda yale gobeda bigambo vya okenye mbija kama atipake ya mudipotinga wakate wa mudipotinga mulete kwe kusaba habeas corpus wano mu Uganda katine utruki efo chenitika zizia kusinzira first of all ku discovery wawambidwa kwa wakumidwa so information ingabo HRE until now eri kubanti ya buzivu wao elaganti asibidwa wanowe njini yesu balicha investinga mnyobu nde no kuno njelezi okumanya mtiari mchifo gundi oba gundi otisituwe entandi kwa eya effort sendala mtiaba katu wabao tumutasi zao tutia that's why
obadula bantu abawulire n'abantu bane bavaayo obaoliawo ne vajo ninga za njawulo nabo tulina okugumba gumiikiriza lwa nsonga nti mu saaki eno buli muntu kabadde azudde obaoliawo ng'akalaba nga kayinza okuyambako mu kunoonyereza era kyobalaba nti tesobola kuba bulemu geemu wabula information eba important era oba osobola okugikozesa okuzimbirako mulutabala lw'okunoonya first of all ngoye wa watuufu wasibiddwa ekyokubiri n'okumanya tutandika tutyateeka okumutaasa naye ate olina okukijjukira nti ffenna tukikola nga bannakyewa. Okay. Okay, nina Huntington Sengendo aweza message kuva mu Island agambye nti mbulizo mukuru ku sente ezasondebwa abamu twasonda kubanga kwalika erinnya lya Nope. Temulowooza nti no Nope erinnyo mu money, money and money plus money. Huntington Sengendo ali mu Island. Oyongo mujieko ngena kugatako no, well NUP nge chibina chava ni chisa statement NUP chava ni chisa statement nti whereas mkona yawe mu emergency na wabela o crisis yetaga okwegatta ebadde ekoola abawagizi ebawele uisha okuvayo ne bateka ebirowoozo obuyambi n'enkola yonna esobola okuyambako okutaasa embeera ez'enjawulo kyendowooza nti kikola mutima mulungi. Ekyokubiri in terms of this particular exercise okusinza ku kiwandiiko NUP kyeyafulumya an exercise yakolebwa ze bayita chapters eza NUP ez'enjawulo mu mawanga gamwe gye muli era kuko ina ina ekibuuzo ekizikwatako ayina kusinzira mu chapter ye era kuba geza okusinzira ku kiwandiiko ekyafulumye akulembera diaspora NUP diaspora chapter oba popoa kiraga nti zakuŋŋanyizibwa eyo gye muli era gye zikyali so as long as far as naffe tetumanyi tewannabaawo an official payment mulayini ya mulaini ya Rumbuye jitwategezaako for now naye ekyokunganya bakiba kyakolebwa then ziba zikyaliyo mu chapters ez'enjawulo okusinza ku kiwandiiko ekyafulumizibwa NUP. However nange sirina information emala kukikomentinga ku wabula njagadde kukiryalinga the usage of the word NUP yokka wabula itabu zobu meka ziruda wa kujikoeba echo nange ninga gwe wana nange mbadde ninga gwe information ni tiliko rashi okay kati wabula kesoba ate wabula ate for now kisoba ate tujia kumula mwomu nene ogwokola naba nachewa okunonya Rumbuye nukwa identifyinga approach entufu obori yao yesobola okuyitira mu saaki eno yonna ate era n'okuzaamu abantu amaanyi nti buli alina kyasobola buli alina amawulire agayamba bona tugakozese buli alina bulimu effort ye n'ebirowoozo biri very important naye nga otubisiyalinga fena tulina okukimanya tukikolako nga bavolontiya era bulimu effort yo nga tunaba ku asesinga ya munno naawe kolamu assessment ku yiyo tulabe nti fwena otukyasikatidde twetaga okulwana ate okuvaawo twongereko amaanyi mu sitepu endala kubanga buli obulayiza bwa bannakyewa ali tubukola ng'abantu abagaliza eggwanga lyaffe era abaagala okulwanyira obulamu bw'omu ku bannansi baffe bwe bayita Rumbuye. Nina international scholar mukulu Chris Kagolo amanyi nnyo ebyamawanga nga bwe gakola cross border ali mu Austria olwaleero oli Geneva olwaleero. Okay, right. Yes. Okay. Nkunyinja akuwulira honorable ate nga ono minister wa kisiikirize wali yes, e Uganda. Briefly, tuwulire. Briefly ngenda kubeera nga nkubiriza abatuwuliza tweyongere okunoonyereza ku nsonga ezikwatagana ku mawanga kijja tuyamba okuzuula ensobi gye zigwa. Abantu nga looya mukulu nkunyingi mbakubamu ebituli bingi.
ekisoka bakole ensobi embassy ya Turkey e Uganda erina office eri open 24 hours I think baji jumpinga tebajibuza tuina Amnesty International Nairobi tuina Amnesty International Senegal head office mu Africa ne Johannesburg ne yabantu abo bakole minimu jabwe jaba nachewa katemaze kufuna permission ya Amnesty International because Amnesty International is part of the United Nations for refugees n'abantu bakola integrating from whatever problem they face abakulu abavayo ni bagende Turkey nga tebafunye consultation from the embassies and the Amnesty International regional offices in Africa ni bagenda Istanbul ni bakola their work that is totally wrong kivuta tumanyiru mbuye jali tukoye okutubu zaabu zanga muyita mu bintu ebita individual research tuina offices tuina regional offices in Africa do your work before you enter into another person's family ekintu kye mwakola mami nkonyinji lawyer erinya lingenze nkonyinji tekiri mateka there are steps you have to follow as a lawyer. There are Amnesty International offices in Africa, East African Amnesty office in Nairobi. Temwajibuza ku mwagenda bugenzi Istanbul. Temwina guidelines. Lumbuye. Etumanyi status ya Lumbuye Taki. Lumbuye is a business person in Istanbul. Taina political escalation yonna ekwatagana government ya Uganda. Omuntu gwe mulwanira Lumbuye abadali na scandals zavugaya ne government. Omuntu we mulina okuyita mu ntongole ebimanya emisango gya international laws naye mwasalawo ne mugenda independently ne mukola research zammwe naye nga mu mateeka gafuga amateeka ag'ensi yonna mu kitongole kya United Nations tolina right kugenda Istanbul ng'obuuse East African Amnesty International oba Senegal head office matono nkonyinji kubanga waliwo international warrant of arrest is a road notes emwajifuna kitumanyo ba mulina notes road notes ya Interpol Kampala mwaji jumpinga timwafuna road notes ya Interpol Kampala you went direct to Istanbul you cannot get the answer so mweterezinga informinga abantu don't mislead the public we want the truth about Lumbuye mugoberere offices zikola ku mateka timwafuna road notes ya Interpol Kampala before you go to Istanbul. Am I correct? Mukuru Mwada. Sebo. Okay. Hello, Sebo. James, won't you tell Nanchari why can you clarify everything? Okay, ka to demutumugateko. Anang kanyongere wa umukuru kagoro. Anti ketuino kubanti umukuru awulira. Chesi gina maso. Adwa projai. Yeah. Wazainzo kubwa awulira. Kakati ya ukucha Amnesty International nanga wengamba nti omuntu rights ze ezita uno akukula komyo mukuru akomyo simayi wo sembe kutuulira tubadde kucha mukuru kagoro sibado bado muulira ngikiriga mwanu kule okay right mukuru kagoro sagara yogerenga ashuminga nti approach ebere mu mateka ade chokubiri I know ku appreciating anti fenda tukola voluntary role omuntu atudde ye ward nayogera bigambo tasobola ku watering down efforts zabe waddeyo ku lwabwe kubanga butuba mu search buli omu asobola kuba n'amagezi naye ensinzi bule ate buli omu asobola kukola efforts wonna wakola ki wali wali tewali amuganye yonna gyali okutekinga steps zonna ne wabalabye office ya Amnesty muliraanye okumpi kubanga naffe tukwavayo nga public concern si lwakuba nti twali tumanyi nnyo background ku travel ne ku documentation za munnayuganda oba bayita Lumbuye ekyokubiri nze ndowooza nti buli muntu yenna avuddeyo ne waba akozesa ddoboozi alina kyakozeewo era that's why the decolonizing efforts za buli omu buli akoze nisobola kubanga tezibadde perfect naddala lwokuba nti tunaba kuzuula gwe tunoonya naye I believe nti buli avuddeyo ne waba ayogedde ekigambo nti furi Lumbuye alina ettaffaali lyakoze ekyokubiri tetulina wano wakunenya kubanga search ya fenna ate obulumbaganyi bukolebwa gavumenti
fetuli bantu ba bulijjo government yetu anagana yo with the resources zayo na tugeza ko isemi watu ajonna at least of keeping a dovozi ngali tabula so sikala ye okumala mwa amanya abantu abaina buliche bakoze ko level zonna wabula nzikala na ibo abagamba bandi yongedde ko wano oba wano Point of correction. You have not been following. Paso that is Kenyini Zomoko team, ya meeting ambassador wa Buturuki wataki mu Uganda. Mwoba do following the events. Netuwane report kuche tukozechi, kuche tuzeyo. So, speaking out of imagination, okuotaringa down voluntary efforts, pechiba logiko, wabula osoro gamati wademuko zewe muti, mwandi yongeddeko wano. Na echi manye, unebo wa advice, bachikola ngaba nachewa, tuba the limit, sometimes, nani tuba neosikono kukona chi, ukupafektinga, penanga tuamulide wamu, ulemu wa gate tafari kumunyi goguno. So I don't buy the idea of saying, wanwandi wade wakona webati, wakona webati, I only buy saying, tuikogenizing, tutambuzako, at least the battle line, ele life mu public, ne olokubanti gotumenya kende tutetula bakumufuna buli magezi gonaga sobolo gati wako ngatoka bala gamba munaga kole nawe geza ako kyo sobola kuba eno public search bilato bisindika wa muntu omu fena tuli banna che wa boba na olumi gotunonya nawe gandi kako kyo sobola tugatte right right okay what are info point of information Chris United Nations buyagenda ngeerabula America obutalumba Iraq bateka waka chiko akaika kulirwa omukuru eyava Denmark ayali inspector wa mass weapon of mass destruction nyamusindi kana yeah, Sweden Hans Briggs yes mwirwaki mwatinga time ne musoka mukola internal research before you rush to information to Istanbul to Turkish embassy you are an political party elina mu opposition elina powers of interaction yo changing any position mu research networking ya system yo na mwina rights you are recognized as noob na yemwe rwachi mukola ibintu bya mwenga bikolera individual temulina political stand spokesperson mulina temulina somebody who can do this kind of research before you interact individually does it support you to win a government are you the people going to be in lead in the coming government Bwabanga ina chasoboro gata kwa mumuyigo eno public search akoresho na chasoboro nende ndo zaadi adie biti academic echo kubili neno program the same narrative uyo na of uli chako lewa I just assumed abantu bafeba zibadi wa followika steps zenja ilo kazi tukozechi zemitutai echo kusatu ene requesting itago official communication ya chivina iyo tila nolo yangi yes wangula I can only answer questions ezili nilai ni kufeche tumanyiko in terms of omuyigo so far right me sende wako zenga ringa ingizamu ibiga pate ndoza sima nyi ya bilongi inga mene ya ina right but I believe okay akweseza nyi kutemeleza okay ne fogwa feche tulemela konti uri muntu asobola ubayo nagama mwandi bade mukola gwe muti mwandi bade mukola gwe muti I want to first make it public buli muntu alo zanti wawe chesanyo kodipa ngana ya sobola tutandika ko achitandike ko kubanga eno voluntary search ya wana chewa era okugama nti manja bano bandi koze bati gwe nawe chikole ngo muntu tunatu gatebu gansichi manji kubanga tewali ya kera na planning nti musizo nieno bagenda kuwamba babuze omuntu gubaita rumbuye ekyokubiri rumuyage atamaze kutulaga nti ani akolanga kino fena tuvudde obuyinga bannakyewa kumuta asobola okuba ntirowooza abadde ayimiriddewo ku nsonga ezikosa era ezifa ku bantu ekyokubiri era epo si yonna nze ndikogonayizina ne munansi
no mtu ye na akute time ye ne simu ye na posting ati free room ye aba ina chakoze abavude ne bale zinga balobo zigonna zona steps ne efforts zikolebwa teba amuje osobola kunyoma wona weri waba tuna kugamba nti wakati wa tutuse nga tuchali mwingo tuongereko wa era ani baadhi ba volunteer between wa enda wala bavude abagamba feka tukore kino feka tukore kino zedi ko rising anti team eleta ke yaba na Uganda ekoze chesobolo kola na team yaba na Uganda abali mawanga agenja wulo bulo mwa ina chavude na akola neka okuba anti gotunonya tunaba kumufuna tina kusinda laka twe wangana amagezi ndi bulo mwa ina chasobola tuongereko wano tuongereko wano that will be the right thinking and approach nagara munsonga ngene ri public kubaite ri muchama buli omucha asobola okola chikole leba na bawa magezi buli awa magezi achimanye tive gwagawa na ye volunteer anga ye sitwa garanti amagezi tugawangane ne bulo mwa beko ne role byazanya nga tulibira okuromu na Uganda ono obola we nebera basis elwanyi ya na Uganda abalala ye bujja. Okay, gwo munja tuliza omukulu gwe tuli naye unakolwa lero ye foreign shadow minister wa foreign affairs mkuru nkunyinji mwada unalebo okuva mu Chadono East ate tugenda kugera ku katono nnyo ku nsonga ya Paul Lokech kuwanga yatuvude ku maso ate ngebigenda maso bichali binji nnyo ngira kusaba tumulemu second singa 1 minute ate tukomewo abali kupano mubesebese omugenyi wafe omukuru Kagoro yogera ko ne honorable ate tukomewo mudachika emu biri zoka tukomawo mbadde ku connective radio njagala kusima webale nnyo webalire dala musule bulungi ze na banja rubina kwa minister wa Uganda. The Charles James Senkuge Mpomerwa Connect Uganda Radio Mukama Abawe Omukisa Nkwaniza nyo gwe atwe yunze konate ila nkaka santi tulibulunji josinzo kuwante uweza program weno dajikazi msambu zisi kusawe satu wano mubungereza banafaba centrali banka bakugambi agenda ugulewo sent diaspora account oyo soro kubanti osavinga akasente butelevu nyongo uli mu diaspora yuna josinzo kuwante uli mu diaspora akasente osasule fizi osasule amazi bulichimo uchukulangwa uli mu diaspora sent diaspora account baina ne sent app. So kubanti kuyambako kule bintu ebyo kale no abo bali yao ni atineba na ufaba KBK Technologies bali ku kbktechnologies.net kendula pe niteka teke yomulembe kugule ishibanja ku internet ate nabo bakulinze right dachika zezo katudeo kupano umukuru honorable alina fe unakuruwa lero shadow minister wa foreign affairs nkunyinji tuyenze nyakade kutuwade mkuru mwada gwe mundi okusose naye mpuliranga oli muwomu eri abatuuliriza era njagala panji tumusika sika muriye okay mukuru mwada mbade nkusaba ompe ku ibirowozo byo yo ina ku mugenzi Paul Lokech kubanka kasanti omumanyo kutusinga kubanga mwali mkalulu atinga Paul Lokech omwa tutechibuga Kampala ebimugedwa ko binji so kutwe choyinzo kubanti omujukira ko ate nensi jo choyagala emujukira ko ikisoka ndi constrained okugera ko ngabwe nandi mwogedde ko ngamulamu kuba okusinzira ku nzikiriza yange omuntu katonda kwa mazo kutwala nyinza obutabogera ko bulungi nga bwe nandi mwogedde ko ngamulamu naye okuziika kwe kwatujukiza okuddamu okufumiitiriza kubanga okuziika kwe ebitongole by'amagye byatugambye nti byakutte abantu abazze n'ebbomu nga baagala okutulisa maiti ye oba mulambo gwe bakeesi ye nayo esaanewo ekino kyatuwadde okufumiitiriza kubanga tetumanyi General Lokech bwe tubadde tulina nga deputa IGP nti munnayuganda asoose okulaba nga abantu baagala okukuba bbomu kesi ye kati ekyo nno kisika ebifaananyi bingi naye
of course botulia security system ne police engeri ya kwatamu akalu ketwaka vamu olaba anti mwali mwa lot of militarization ya mchandi badenga policing ate mwali mu militarization abantu bawambibwa abantu abakwatibwanga tebatwalibwanga mu koti za bulijjo nga bonna babatwala mu koti za magye ekitta abantu na wawa akatambika BBC akafuluma nga kalaga abantu abali ku patrol nga za polisi bambala uniform ezimu za polisi ezimu za nga bakuba amasasi bantu nti ng'obudde ku normal witnessing ku bintu ebimu ebitwala abange ebyagendanga mu maaso mwami Rokech nga ye deputy IGP ndowooza polisi yamulema okuhandolinga okulabikanga polisi ekuma abantu n'ebintu byabwe ate polisi n'ekozesebwa nnyo ate obulumbaganyi eri abantu n'okunyweza rigiemu ya YM7 mu bukulembeze ukalu ketulowooza nti nako amagye gakola kinene nnyo ne polisi okafuna nga kika mirembe okatabangula era ndowooza Rokech abakuwangaala obujulizi ne buvaayo maaso eyo ayinza oba teyandisomose kuva mu nsi nga tasimbiddwako mu kkooti ya nsi yonna okusinziira ku title egyabaddemu nga deputy IGP kyakubiri tetwawakanya okulonda omusirikale okubanga ate yakulembera poliisi kubanga abatenga de facto head nga tekulina okyola waggulu naye okyola tetumulabanga nako wano e Uganda tetumanya gyali so ono Rokech yalinga yabadde IDP Kamalabyonna niyamwogerako nti yakola ebintu bingi mu Somalia kye tetwaliyo naye ate sirowooza nti omuntu ayinza okugenda nga asitudde emirembe bendera ya Uganda n'akalakala kuswikiza Somalia simeba abantu beeyo batwagala so n'olwokuba situukangayo nkitwalanga imagination so ndowooza nti Rokech ekifaananyi kyekitwagala okusiikirira ddala bakwata mundu kuba n'obabeerako nga bawuliriza nti wakati wokukola emirimu gyabwe omuntu bw'afa tagenda na mundu wadde lanka olaba mwali Museveni yamumye okumwongeza lanka ng'afudde nga tera kyegenda mmusalako naye nga atazigaba bw'atyo babadde balwana nti bamufuulire eddala jeno naye mwali Museveni n'agaana kati n'abantu b'oweereza ngoloza be baabaavu bakwagala w'oli era Rokech ekifaananyi kinene kiraga nti abafa bakwata mundu bamanye tiwaliyo ne Katonda ateetaaga lanka wadde bitiibwa wadde mundu so Rokech obuweereza bwe bulese ebibuuzo bingi kuba poliisi agirese efuusa y'amagye ate poliisi eyandibadde nga poliisi emanyikiddwa mu ssemateeka waffe ne mu police act ekyokubiri okuba nti ne keesi wawadde wabaagala ogikuba bbomu yandibanga ne banyiiziza bangi naffe bodda bakubye bufuzi enkwata ya poliisi gyebadde ekutti gyeyakwatamu bannabyabufuzi embeera ne time yakakyuka ebyokulonda eririgretable nti CAC yasubira mu standard zokumwa abantu bangi baafa abantu bangi baasibwa abantu bangi baabuzibwawo ali waafiridde nga nelumbuye yakabuzibwawo so tulowooza nti abakusigala nga mulamu nga tetumwagala abadde yabingi ebyokunnyonnyola nanyabimutuma omulungi atuuliza nkusabe tusibule omukulembeze yatuwadde sawa namba n'okuyita mweyiseemu nku nyingi onalebo otukoze bulungi naye ngenda kukusaba nti osobole okudda okomewo kubanga oli muwoomu mu bubaka bwo teekako ekigambo kyo n'erinnya lyo atusibule abatuuliriza nti obadde Connect Uganda Radio ate tutambule amwebale nnyo mwenna ababaddeyo nga mutuuliriza ensonga zetwogeddeko si za lunaku lumu si za ddakiika oba oli awo ne bwe tuzuula lumbuye tulina okusigala nga tulwanirira
bana Uganda abalala ni Uganda ngensi yaffe buli omu kyasobola okukola liba tafali dede fena tugende maso nga tukkiriza nti okubanti owangalira bweru wa Uganda tekikujjako buvunaanyizibwa bwakulwanirira nfuga ennungi enfuga ey'amateeka n'eddembe lya banna Uganda n'abantu abawangalira mu ggwanga lya Uganda ate mwe abali ebweru mulaba na tafali dede kubanga mba mulozezza ku governance n'obuweereza n'obukulembeze nga bwe bwandibadde era okubwagaliza ewaffe mu Uganda gye mwava ate kyankizo nnyo tukitwala nga nsonga nkulu nga muwadanku nyingi omubaka wa paramenti owakya Dondo ate minisita w'ekisikirize akwanaganya ensonga z'amawanga amalala oba foreign affairs mbasuubiza tujja kuwangaala era tujja kutambulira wamu okuwangana amagezi n'okutema empenda tutereezeza tutya eggwanga lyaffe wano n'ekifaananyi ky'eggwanga lyaffe wabweru w'eggwanga n'abantu baffe okubeera obulungi nga bali mu Uganda era nga bali n'ebweru w'eggwanga mwebale nnyo mukama abankuumire lazima bwe tulemerako tujja kumalako era tujja kweddiza obuyinza bwaffe nga bannansi kati awo ne bw'otema nze nkusiibudde